kubuka obubusi kabanga liche wakoze nti police kutte nobuka ku patulo awabadde ofira obabadde bajja kuba amasasi era tokiddangamu nebyo byonna bivudde ku kikukuwaga kukukubira nduulu obuka otya kukabangali ya police really you are running out of law. Police ge mateeka constitutionally police ge bagazetinga okwata bamenyi ba mateeka kati obutyo obuka otya kabangali ya police they have a right to kill you. They are ofuserebo because you are running out of law. Oba butasoma oba amanya gabakutte oba enkwacho gye muli anenjaga you can never do that again. Alan Skin bajja kukuba amasasi ne mu America bodduka ku police oba ofuse muyekera kakati obudduse ku mateeka tokiddangamu Alan Skin kino nkikubuulira toddangamu okudduka ku kabangaliza police. Abasajja bajja na order nti mukwate gundi they have all omuntu aganti wobadde oddukira ki bwoba police ogireseeko bomu. Don't put Alan Skin wetadde mu firing line. Ogenda kulozire you are embarking on a dangerous path. Slowly by slowly nkulaba Alan Skin amalala gakkakkanya okyali upcoming weetaaga ensi weetaaga abantu nkubuulira luli nakulaba bagamba wagenda n'okubakanyama luli wali oyagala kuba case muganda wange ekkubo ly'okutte ezzibu era bakulimba abakuwaga nkubuulira bakulimba abakuwaga tuli w'amaanyi Alan Skin oli wa kitalo tetugenda kukkiriza kutambula na gange ezo zoyagala kutambula nazo tetugenda kukkiriza ng'ojja kumwa bakanyama ojjo maleka abantu ebirembe. You will live in the law. Mateeka mujjo kubeera. Alan Skin weesonyiwe fujjo. Alan Skin kakkana ago ge mazima genkubuulira kakkanira ddala oyina video z'okola ningamba nti oba omuvubuka ono weetaaga guidance erinnya ligenda kuleetera obuzibu buli wootambula n'abantu bangi effujjo lye bakola lidda ku ggwe tete zibu kyokutambula n'abayaga ojja kutambula abo abaana ojja kutambula nabo obateekemu omutima nti bakwataako bagende bakuba omuntu Alan Skin ojja kusibira luzira eryo effujjo mulyesonyiire ddala. Uganda efugibwa mateeka tetusobola kubeera waawo tutunule butunuzi ngeri yayagala ozimba empaya y'abayaga. We can't accept that. Okubeera omuyimbi tekikuggyako rule of law. Abaggeto bayinza okutegeera abamu abafuga eggwanga lino bayinza obutakutegeera kyekyo kyokka wendaba obuzibu. Wandibadde oli upcoming artist Alan Skin wandibadde okola erinnya mu butuufu erina okuba wandibadde ebiseera bino Alan Skin mpuliriza bulungi nga tebannakubira nduulu. Mumanyi waliwo abakubi b'enduulu mu bulamu we tuba tukola amanya wabeerawo abakuba enduulu waliwo aboogera amazima. Alan Skin ekiseera ky'olimu weetaaga mazima. Mu Uganda si gwe asoose okukola erinnya ate si gwe asembye. Ojja genda weeteekemu karakita eyo gye nkulaba oyambadde egenda okuviirako obuzibu obw'amaanyi ennyo ate gw'olabika tonnabulaba. Alan Skin ba Bob Wine b'oyagala okoppa baakolanga ebintu ebyo kubanga eri yali Uganda yedda. Uganda y'olwaleero nzibumu. Abo abavubuka b'otambula nabo abakuwaga simanyi oyina baakanyama bagenda bakole effujjo. Alan Skin kankubuulire ery'ekkubo zzibu. Palaso ekintu kye wakoze kibi nnyo. Ekintu ky'okoze kibi nnyo nga bw'okiwulira. Eky'okkuba Alan Skin kiragidde ddala nti olina magezi.
kiragidde ddala ntotegeera ebizibe byakusibya mu Amerika byaliwo naye tewabiyigamu kintu kyonna. Alina skini bw'omukuba enkeera abaduuyi ne bamutta ekiro n'akeera ng'afudde. Gwe kennyini okuliyeetinzewo nti kati ogguliddewo omulabewo akyasobola okukola ky'ayagala kuba abantu bamanyi alina skini wamukuba kyamuyisawo bibajjaga Malayika ye yakikola. Eryo effujjo eryaleetera rediyo ebizibu okufuna obuzibu ne watabaawo alondoola kuba baali bamanyi alina effujjo. Buli lwakola entalo n'okola effujjo eryo erituuka omumanyiira omuntu omukube kireetera omulabe okuyitawo n'akola ekintu clean n'amovinga awe untouched kubanga bamanyi olina abalabe bo. Buuza ku muganda wo ekyamumenyesa ebigere n'abalimbalimba mbu yali sleepwalking. Gwe mubuuze lyali jjoogo na kamanyiiro n'alikendeeza Kamiliyoni yakubanga abantu n'abafuuyira amalusu. Bobi Wine yalina effujjo lyerimu. Yakuba omwana bamuyita Jingo Show. Jingo Show yalondola Bobi Wine okumala ebbanga ng'ayina ekiruyi. Yamusanga olunaku lumu yamukuba Bobi Wine n'azirikirawo. Baali omanyi afudde n'okufa. Ne bamudduse emulagaawo. Ebyo byewawulira ayimba mbu simanya mbu gye buvuddeko nagenda n'endwala esujja limaleeriya ng'era ng'omuntu omulala naye buli yawulira nti omubanda yalwadde nga kyasookako kimu kigamba Masada. Jingo Show yali amukubye. N'abalimba mu malaria. Jingo Show banaamusuula ku ttaka kata amutte. Lwaki? Yamusanga ewantu n'amukuba. Okitegera? Ebyo ebividdeko abayimbi mu Europe okwetta ne beekuba amasasi. Ekikolwa ky'okoze kibi nnyo. Waliwo omuyimbi wano bamuyitanga simanyaani yali Rabadaba yafumita omuyimbi ekiso teyadda ngulu n'agwa. Ensonga ntono nnyo ekuviirako okugwa enjaga mugikendeeze. Enjaga bwe muba muginywa mugiriise. Tetuganye artist mubeera ku njaga naye mugiriise. Okuba otya munneepi bw'otyo. Golooza yo ganga yegenda kutunuulira oba ogenda kwongerako security yo ng'otambulira mu kutya. Respect bagikuwe ng'ani gwe menyira. You are nothing. Nze agagalo na muggulu teri luyimba lwa palasu lwe mmanyiimu vaasi n'emu. Zonna mpulira buwulizi korasi. Era mpulira abaana be baziyimba obanga ekidongo kiyitawo awo. Ni respect bagikuwa ng'ani. Oyimbira Alien Skin. Gamba bakugoberera bakuwe respect. Alien Skin muyimbi munno cannot respect you. Kwa tayimbira ggwe. Kakati you have widened your enemy base. Oji widenize. Broadband y'abalabe beegaziye. Kale saawa eno omuntu ne bakola ekintu. Abantu bajja kulekerera akikoze bano niko tuteekawo bye wakola. Yakuba gundi kirabika waliyo naye ng'omulabe yakikoze. Ayimbe mukendeeze ku njaga. Bw'oba oli ennyo enjaga giriise ereme kutuma kukola ebyo. Ng'okubaani bw'otyo. Mu respect. Bakuwa respect gwe menyira. For what reason? Muleme na mwate kumanyira nnyo bantu kuyitawo. For what reason? Oyimbira Alien Skin. Wakamu wagolo okukola stunt mbu eza show. Stunt yali n'ogikolera ku muntu. Naye abayimbi muli bazibu.